My name is Ryan Masaruka. I am a student from Salfa Islamic Day and Boarding Primary School. I'm going to recite Suratul Qiyamah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. La uqsimu biyawmil qiyamah. ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان ألن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر ينبأ الإنسان على ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره لا تهرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه صدق الله العظيم. سلفا إسلاميك دي أند بودينج برايمري سكول. لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى في محكم تنزيله: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما إخوتي في الله أوصيكم وإياي بتقوى الله كما ذكره عز وجل لما ذكر على موسى عليه الصلاة والسلام فقال له وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين وقال عز وجل على آدم عليه الصلاة والسلام قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي أو كما قال الله تعالى على محمد صلى الله عليه وسلم فقال له ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين صلوات ربي وسلامه وبركاته علي وبعد السنز ومتفوق سنز وي الله سبحانه وتعالى ملز وفاواني للدمي ويجاب لونج ممي ناببي ثم سبا سوق ساسني بنبيكم بك محمد صلى الله عليه وسلم نكب النابنا مقبلنا وكتوس الله وفروار زينك كنسين تلا من أغنوكم تيا يندقان الله سبحانه وتعالى ليجان غرام لبن نبي بغام بابان
Allah yagamba nabi aitwa Musa alayhi salatu wassalam aya gitukulembeza nti wama tawqimu minna illa an amanna bi ayati rabbina temuina ayo chakola kirala munsi toina ayo mbera yogenda kutuka muno papala no dawa okujja kongo okomyewe wa Allah mbera bwegana ngogenda kufa mugambe nti rabbana afrid alaina sabra Allah nsaba mpo kumikiriza watawafana muslimin sitanga ni muslimu obali kujiriza obulaga nti libona dduka n'ogenda wa era bw'omala okufa ogenda mu maaso ge kyagamba Musa Allah yagamba Adam alayhi salatu wassalam nti qulna habitu minha jamia mwenna mugende mu nsi nefa imma yaatiyannakum minni ejye mugenze mu nsi amateeka kumuwangaalira ohuda nze mbuina bwe busiraamu Allah yagamba Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nti walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum Muhammadi kozesa endagaano eyo banno bonna gye baasayininga egamba etya wa iyyakum ani taqullah genda ogamba abantu babeere ku nze yabatonda mbalamira okutya Allah kibaita kutya Allah gw'okyewulira mu kifuba kibaita kutya Allah osobola okwemanya olunaku nti oli pita ate ne weemanya nti oli musiraamu ezibaza shuuru lanfusiya nsonga zewewulira n'okkiriza nti w'oli bw'ofiira awo ogenda mu muliro ate olina lwewulira nti kati embeera gye ndimu bwenfiira wano Allah mbejjana kibaita kutya Allah hiya an ta'mala al'amala ala nuri min Allah kwe kuwangala ng'ebintu by'okola Allah yakulagira obikola taruju thawabihi nga n'ekikoze ebintu ebyo oyagala mpeera bonaaba ofudde oba otya Allah bw'olabanga by'okola Allah si byebyo by'ayagala gwe kennyini ky'oli okimanyi wa an tatruka ma'asiyatihi kibaita kutya Allah kwe kuleka ebimunyiza ala nuri min Allah ng'olina w'osomye nga tabyagala takhsha iqabihi nga n'ekibikutiisa otidde nti wabutajja kwokya kibaita takuwa era nebyokola kuwa obimanyi oba kibaita kutya Allah alla yuftara ala dhikri rabbi wala yayasu likhidimatihi wala yasamu ligairihi kwe kuwangala kwe kennyini ng'obudde bw'obusinga oyagala bwa Allah nga ne bw'oba otambula ng'oli free owulira nga kikulumiriza okumwogerako n'omugaa subhanallah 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 ne bw'olaba ng'obudde bw'omuwa butono gwe kennyini okukkiriza nti oli mwononefu kibaita kutya Allah an yashtaaku ila khidimatihi ye muntu okuwangala ng'alina kyayagala okukolera Allah nga tannafa kama yashtaaku ljaa'iu ila ta'amu wa sharabu nga bw'olaba omuyala bw'agenda abuuza ku buli siteegi nti nfunawo emmere olina obulumi obwo ggwe w'oli nti bwe nfiira wano mu myaka gye nnyina ensanvu siri mwana bagenda kwogera ki nga bali mu kunnaaza olina ky'oli okoledde obusiraamu ekyo kyebananyumya nga bali mu kunaaza olina okutya okwo obeere mbatya Allah Allah anyumya musajja mukulu mu sura eyitibwa Nisa aya ekikumi misikini yeeyamukukola omulimu n'afanga n'okugukola tagukoze Allah bw'alangirira okusenguka okugenda e Madiina baasahabi baatandika nga okugenda kinoomu falamma shtadda al'adha bilmuminin bwe baayitiriza okubonyaabonya ennyo abasiraamu fa amarahum rasulu bilhijira ila almadiina Allah n'agamba ayagala asenguka agende Madiina Allah aleeta aya esembayo nga n'ennabbi amutadde nabbi bw'agenda musajja mukulu omuzeeyi yasigala e Makka naye ng'awulira obulumi obutagenda na Muhammad sallallahu sallam naye ng'alina ebisonyiyisa Allah bye yaleeta mu Qur'ani Allah yataaba zeeyi basigale n'ata abakyala n'aleka abalwadde n'aleka abasuubuzi abaali balinze emmaali bo basigale omuzeeyi yagamba nze nnyina ensonga entwala abaana bange bigere byange banneetikke sisobola kutambula ne bantwale ne bamwetikka
abatuuka wakati w'olugendo Allah n'aleeta ajali n'amutta. Allah yassa aya ku Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam n'agamba omusajja muwadde jjana agenze Madina, naye nga gwagamba tagenze na Madina, afiridde mu kkubo. Obulumi omuzeeyi bwe yalina obaokugenda okunoonya omubaka Muhammad olaba bwe yafuna ejjana. Oyinayo obulumi ng'olina ekintu ky'oyagala okukolera umma nga tonnafa, okisange wa Allah. Genda osome abavubuka abasatu bali mu swaiti wa Tauba, abaali baagala okugenda mu lutalo ne bajjanga bakereye. Nabbi n'abagamba muddeyo, abagenda baweddeyo bajjudde, n'ensolo tewali. Ne bakwata ekkubo ne baddayo waka waabwe. Allah bwe yali anyumye ku bavubuka yagamba tawallaw, bazzeyo waka. Wa a'yunuhum tafidhu min ad-dam'i, amaaso gaabwe gavaamu amaziga. Hazanan, ensonga ebakaabira nakuwaza, alla yajidu ma yunfiqun, tebafunye kye bawa Allah waabwe bwe bafiiraawo. Obwo obulumi obuyina bakuwandiike bwe bati Allah. Olina emyaka nkaaga, toli mwana muto, ennyumba yo kapeti erimu wagijja Dubai, ekitanda wakijja bweru, essuuka wazijja bweru, byonna ebiri mu nnyumba yo byava bweru. Wali oleeteddeyo omuzikiti wadde ekintu kya miliyoni bbiri, abasiraamu bakikwogereko nga bali mu kunaaza. Naye imaamu n'ayimirira emimbali n'ababikira Saidi nga teri amutegeera n'omu, n'abagamba Saidi ayambala bwati, Saidi ayina ekirevu, Saidi mweru, muwagizi wa NRM, Saidi atuula awo nga teri amumanyi. Mubadde muli awo Bilali n'abagamba, temujjukira Saidi gwe baakubira emigo ku balakisi ng'ayenze ku muwala eyamuzaala mu abalongo? Ne bakujjukira. Bandibadde bajjukidde ebbalugu gye waleetera masijidi. Woolabira nti otya Allah, ye muddu ayina obulumi bwe nfiira wano bagenda kunjogerako ki nga bali mu kunnaaza? Kyebayita okutya Allah, kyebayita kutya Allah. Sikusaala nnyo, sikkuza birevu, sikkendeeza ngoye. Inna Allaha la yanzuru ma fi suwarikum, Allah tatunuulira ngoye zammwe ze mwambala, Allah tatunuulira bode gy'oyina. Wala fi ajisamikum, Allah tatunuulira nkula yo, oli mweru oba oli muwanvu. Walakinna Allaha, Allah kyatunuulira ma fi sudurikum, mu kifuba oyinamu ki? Kibaita takwa, mbalamira okutya Allah. Tuzzaako okusaalira omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, eyajja n'obusiraamu bwe mulimu, yabuleka buli audhahi min ashamsi, nga bweyolefu okusinga enjuba. Era lumu yali Madina n'akwata omusenyu n'aguteeka mu kibatu, n'akwata akayinja n'akassa mu mukono omulala, n'ababuuza nti maadha atara, kino ki? Ne bamugamba ogwo musenyu. N'abagamba ate kino ki? Ne bamugamba kano kayinja. N'akwata akayinja n'akabikka omusenyu, n'ababuuza nti akayinja mukalaba? Ne baddamu nti la. N'abagamba mbalekedde obusiraamu, nga bweyolefu okusinga n'enjuba oba ng'akayinja bwe mukalaba. Naye gye bunajja eyo ng'enkomerero esembedde, abasiraamu bagenda kuba babuzaabuza nga balinga ng'akayinja akabikkire mu musenyu. Ng'omusiraamu tamaze kugamba linnya lye na taata wa muzaala oba na biwandiiko bimukwatako, oyinza obutamanya nti ye musiraamu. Wasala enviiri ng'ez'aboonoonefu, munywa omwenge ng'aboonoonefu, muwasanga bo, mukirabiganga bo, toyina njawulo na pita okuleka nga bamaze kulaba biwandiiko byo oba ne bagamba nti mutabani wa Saidi e Butambala. Naye ku ndabika yo gwe n'empangaalayo toyina njawulo na muli wambizi. Mbaka kyagambye mbalekedde obusiraamu nga buli bweyolefu. Naye gye mujja mugenda kuwulira mu bapita ng'omusiraamu tasobola kwawula okuleka ng'amaze kubuuza nti uyu mutabani wa gundi. Oyo Muhammadin sallallahu alaihi wasallam n'ayimirira mu hijjatul wida n'abuuza abasiraamu nti maadha tadhunnuna anni, mugenda kunjogerako ki singa tunajja mu maaso ga Allah? N'ababuuza nti ani oyo? Abubakari n'agamba tugenda kugamba Allah nti obusiraamu wabuleeta bonna. N'agamba nti allahumma shahidu, Allah nsaba ojulire, faqad ballagtu risala, obubaka bonna bwe wampa musomeseza. Mugoberwe omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eddakiika ze tulina
katulabe ku mutwe mutono nnyo. Omuwandiisi w'ekitabo ekimu yawandika ekitabo kiyitibwa Al Irshadu ila Sahihi Litiqadi Waraddu ala Shiriki, okulagirira ensinza entuufu n'okwewala shiriki osinkane Allah akuwejjana. Naye yassaamu omutwe gwenjagala tusomeko gugamba kaifiyatu qabdu ruhu lmutawaffa wama yataallaqu bihi bada wafatihi. Omuntu ono ng'agenda kufa ave mu bulamu obw'ensi biki ebibaawo? Oba omuntu afa atya? Kubanga okufa ab'ebitiibwa ssomo mu ssomo eri Allah lyeleka mu nsi muno, okwetaaga okwegendereza era ng'obudde bwonna okufa okulinda nga bw'olaba omuddu bw'alinda emmere. Ab'ebitiibwa obulwadde si sayini ya kufa, abamu nga bwemulowooza, era obulwadde tebulina kakwate na kufa. Allah bwe yali ayogera okufa mu Qur'ani mu ayaati zonna ezisinga, Allah yayawulanga okufa ku bulwadde. Essuula emu eyitibwa Yasin, Allah yagamba nti okufa nze na kutonda, inna nahnu nuhyi lmauta wa naktubu ma kaddamu wa atharahum kulla shay'in ahsaynahu fi imami mubin. Nze omulezi wammwe nze natonda okufa, yenna anaafa najja gye ndi tugenda kuwandiika byonna ebimukwatako, tugenda bimulaga n'ebyo byonna ebyakolebwanga gwe wafuuka ensonga nabyo ogenda kubiraba. Twabiteekawa ahsaynahu fi imami mubin, twali kuteera ku lubaawo eggulu erisooka wabisiŋŋaana n'omanya nti bagenda kunjokya oba nfunye ejjana. Okukufa mu ssuula eyitibwa qiyamu gye mwakazaako la uqsimu biyaumi alqiyam, Allah gyagamba siyinza butalayira lunaku lwa nkomerero. Allah yagamba ila rabbika yaumaidin almasaq fala saddaka wala salla, oyolekedde ew'omulezi we yakutonda ogenze, naye ogenze tosaara nga n'abasaddaaka toliimu, walakin kadaba watawalla, obadde mulimba nnyo ng'olimbisa amateeka ga Allah nga wagadduka. Awula laka fa awula summa awula laka fa awula, mu ntandikwa nze naliwo Allah wammwe, era ogenda kumaliriza osisinkanya oyo eyaliwo mu ntandikwa. Eyo nne yali message ekusindika kufa. Kati omutwe gugamba omuntu ava atya mu bulamu obw'ensi, omuntu afa atya? Hadithi ya Barra bin Azib radhiyallahu anhu sabahu mbaka eyo nzaalwa ye Makka zezimu ku hadithi essatu ezisinga okunnyonnyola kye bayita okufa. Agamba nti inna kunna fi baki'i lgharqadi, olunaku lumu twali mulimbo eye Madina eyo eriraani masigidi y'omubaka ku saidi eyaddyo ng'ova ku kisenge kye kye bayita babu salam, kati gy'oyolekera. Agamba nti ala janazati rasul, twalina maiti y'omuvubuka mukwano gwa nabbi, twali tugijja mu katanda tugiteeke mu ntaana. Abasiraamu abasinga mumanyi kye bayita jeneza, mulowooza katanda, wabula kye bayita janaiza oba jeneza ye muntu yennyini ebode omuntu waafa kye bayita jeneza. Akatanda kayitibwa naashu, era imaamu bwabagamba nti mufune ewuzu tugenda kugenda mu salatul janaiz, abatabagamba kujja kusaalira katanda, abategeeza sola ya mufu. Kasiwabagamba nti inna kunna fi baki'i lgharqadi ala janazati rasul, twali mulimbo ye Madina nga tujja maiti y'omuvubuka mukwano gwa nabbi tumuteeke mu ntaana. Fa ataana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, twagenda okulaba Muhammad najja. Awaliwo ekyokuyiga mwabafiirwa abantu bammwe n'oyagala okuba eishaka, okuba embalala, okuba e London, okuba South Africa, omale ennaku ennyanga otudde ne maiti zambi. Baaziikanga abantu bangi nga n'omubaka tamanyi. Swaba kyakugamba tuba tujja maiti mu katanda kabwejungira n'atugwako ng'ate oli mukwano gwe, wahuwa yalhadu lahu,
yajja yanguwa natugwako yaina akaggo yajja akafumita mutakanayi ta mu basilamu faqaada olwatu kawali maiti nafukamira bwe twamulaba maiti tukiza mukatanda faqaadna ma hawlahu bwe twalabanga asita mikumaiti bwati fenna abaali bayimiridde naffe ne tusitama tutabombaka agenda kukolaki nakwata akaggoke nakalaza mu ntaana gye twali tusimye nagamba nti allahumma inni a'udhu bika min adhabul qabri faqarrarahu 3 times allah nekingiriza gyoli ebibonerezo n'ebizibu bye wateeka mu kinnya kino yakiddamu emirundi gyali 3 thumma qama twagenda okulaba ng'ayimirira faqal natugamba ya ayuha almu'minun bantu mwa abakkiriza abazze okuziika inna la abda almu'min omuntu yenna bw'amala okufa nga musiraamu idha kana inqibali min addunya wa inqitai min alakhira essaawa bw'eba esembedde omusiraamu ave mu bulamu obw'ensi obanga eddakiika zibulayo 5 allah amutte nazalat ilaihi almalaika allah asooka n'asindika bamalayika okuva mu ggulu bajje bakusaleko balabe wawooli ne balaba engoye z'oyambadde ne balaba wookolera ne babeerawo bawulire n'amannya ge bakuyita eyo gavumenti eyina enkola eyo bw'eba enaakwata omuntu nga bamunoonyeza ebbanga bayinza okusindika abantu nga bali muleeya ne bajja n'ekudduuka wookolera ne bagulawo n'ekintu ne beekubya n'essimu nga bakuba ku ssimu yo naye nga baagala ggwe kati allah agamba nsindika bamalayika ne bajja ne basooka basaveeyi nga wa wooli ne balaba engoye z'olimu ne bawulira amannya ge bakuyita eddakiika bw'esembera ng'emu allah akugje mu bulamu obw'ensi thumma fa anzala ilaika malakaani allah n'ayungula bamalayika babiri nti mugende batugambye omusajja ali mu dduuka wantu gundi egyo mubeera olina gyewagenze mu looja ennaku 3 olina gyewagenze okulabira omupiira oli mu mwenge obadde waakatuuka bakuwa amazzi akuliraanye muwala alina omwenge nga bayimiridde awo nabbi yagamba bwe bamala okujja bo bennyini ne bakuyimirira mu maaso omuddu n'alaba ebitonde nga bukyanga abawo tabimanyi n'otandika okwekangamu akatono ng'oyina abantu b'olaba naye nga tobamanyi wahuma kafuna min akfaani aljanna bwe bamala okulaba ng'obategedde ogenda okwetegereza nga buli omu mu mukono gwo ogwa ddyo akutte sanda 2 zireebeeta wahunuutu min hunuuti aljanna ogenda okutambuza bwoti amaaso ng'ate mu mukono ogwa kkolo buli omu alina akawoowo allah kyagamba mu surati alqiyam wadanna annahu alfiraq omuntu ng'afa abitegeera naye nga tokkirizibwa kuddamu kwogera totambula tovaawo wabula kyolabya awo wookoma thumma daa malaku almaut mbaka agamba awo wennyini bwe balaba ng'obategedde nga bayita malaku almaut mukama waabwe baga jangu musajja yoono abanga ayimiridde mu mugongo gwo fawadaa yadahu ala rasi alabdi ogenda okulaba ng'omukono gujja munene ne gye guva tolabayo nga gukutte mu mutwe bwe guti nga gunnyogoga ebitabanga nawo thumma qaal malayika ng'ayogera ekigambo kino ya ayatuha nafsu tayib kitonde gwe katonda gwe yateeka mu musajja ono ikhruji ila maghfirata min allah wa ridwan va musajja ono gyono wendi olwaleero osula wa allah nabbi yagamba tasirun kama tasiru man fi siqa n'oviibwamu ekitonde bukyanga obaawo ogenda kukiraba mu kufa ekyo kibayita omwoyo ab'ebitiibwa omwoyo si mpewo ekitonde ekyo kikuvaamu nga kitambula ne kiyimirire mumaaso awo allah kyanyumya mu ssuula emu nagamba nti wannaziaati gharqa wannasitwati nashtwa waliwo ekitonde kye bayita ne kyereeta waliwo ekityayo ng'omuddu oyo waakumala kukuba bakijjeyo n'amaanyi
ekitonde ekyobwe kijja malayika n'abagamba fajaluha fi tilka alkafna, ezo sande zemukutte muzizingulule muzingire ekitonde ekyo. Ebyo buli ali wano ogenda kubiraba kubanga oteekwa buteekwa kufa. Wajalu lahu lhunut, n'abagamba musumule n'obuwoowo muyina musiigeko akawoowo. Fasaadu biha ila sama, mukwate ekitonde ekyo mukintwalire mu ggulu. Nga woli firimu ogiraba bwomu nga n'abakuliraanye tebamanyi kigenda mu maaso. Fasaadu biha ila sama, ne bakwata ekitonde ne bakiteeka mu ssanda ne batandika okukyambusa. N'ositula amaaso goggwo kennyini ng'olaba ekitonde ekikuvuddemu gye kigenda tobimanyi. Mumanyi okusiŋŋaana omuddu nga yafudde ng'amaaso gagenze abeera tasaba ssente, abaalaba ebyo. Nagan fala yamurun ila almala'i almalaikata illa qalu, olwo olunaku lw'ogenda okufa Allah lw'agenda okukuzibula amaaso olabe ettawuni z'abamalayika z'otalabanga. Awo mu bbanga waliwo ettawuni ezitagambika, era nga bw'olaba siteegeri z'amatawuni eziri ku nsi ze ziri awo. Era mmwe temulowooza nti obwengula obwo omuntu asaatuukira buli waayagala, waliwo awatayitwa ng'omubaka bw'atunyumiza. Bamalayika babuuza bano abakutte ekitone nti ma haza ruuhu tayibu, ani oyo gwe muyina? Era nti haza fulan ono gundi, ibunu fulan ye mutabani wa gundi. Bi asmai tayib, erinnya lye tusanze libamuyita ku nsi. Allati kanu yasamunahu fi lhayati dduniya, bwe tugenze mu nsi tuwulidde balyogera erinnya eryo. Nabbi n'abakubiriza mulwane nnyo mweyita amannya amalungi. Bayinza okunona ekitonde nga ku siteegi w'okolera bayina erinnya lye baakukazaako lya bwenzi. Bayinza okunona ekitonde ng'erinnya w'okolera baakukazaako erinnya lwa bubbi. Erinnya eryo lye bawulira awo nga bali kuyita nnyo lye bagamba bannaabwe. Era usahaba waabuuza omubaka nti mpaayo eri amannya abiri nga g'abalenzi nga Allah agaagala nnyo, ompe n'erinnya ly'omuwala limu nga Allah lyagala nnyo. Namugamba nti Allah yayagala nnyo erinnya lya Abdullah ne Abdurrahman, ge mannya agasinga omusanyusa mu ggulu. Kati ekitonde ekyo bakyanjula nga ggwe afudde okiraba, naye nga n'abaliwo tebanna bafuna mawulire nti ofudde. Ne batuusa ekitonde ekyenjuba n'omwezi we biva nga bigenda okukola, kubanga ebyo zambi mazambi amanene. Ekigambo kye mwogera nti enjuba n'omwezi bikwatagana ne birwana, kye muyita eclipse of the moon oba kye bayita annual eclipse. Ne basumulula ekitonde mu ssanda kirabe enjuba w'eri, kikakase n'omwezi we guli. Allah yagamba la shamsu yambadhi an tudrika alqamara wala llailu sabiqu nnahar, enjuba tesobola kulwana na mwezi ate birwane nga nze yabitonda ntunudde. Ashamsu tajri limustaqarri laha dhalika taqdiru alazizi alalim, enjuba ekola kye bayita rotation naye omwezi tegusetuka. Ebyo ogenda kubiraba. Ne batuusa ekitonde ku ggulu erisooka awo bayitawo ardu sama, tuli ku nsi ey'omusanvu eriraanye eggulu erisooka. Kati bakonkana nga baagala kubaggulira, ne balwawo okubaggulira, malayika ne bajja ne bakwata ekitonde ekyo ne bakitwala mu ggulu eryokubiri. Bano ne badda kubanga bo ogwabwe kunona myoyo, kunona myoyo. Ne bagenda mu ggulu eryokusatu, ne bagenda mu ggulu eryokuna, hatta yantahi ila samau sabu, ne batuusa ekitonde mu ggulu eryomusanvu. Allah waffe tali mu ggulu, Allah waffe ali ku magulu. Allahu fi ssama ghayru min assama, Allah tali mu ggulu, Allah ali ku magulu. Allah n'abagamba muwandiike ekitonde ekyo mu kifo kiikiri. Baabuuza Muhammad sallallahu alaihi wasallam gwatafanga walabawo otya? Allah namusaako ayegamba wama adraka ma illiyin suratul mutaffifin, mpulidde nga bakubuuza akafo we bawandiisa abafudde wakamanya otya? Baŋŋambire kitaabun maruqum yashhaduhu almuqarrabun, eyo buli afo tumuwandiisa wanninaanye.
tufune ebikwatako ku lunaku lwe tugenda kukwata kitabo nga twogera ebikwatako. Ekitonde kino kiwandiisa gwe mbadde mpangaala naye ye gundi, mutabani wa gundi, batuzaala ku kyalo gundi, tufudde lwaleero wa 25, batusanze mu looji, abadde ayina abakyala babiri ng'omu malaaya, yamuzaalako abalongo omwana omu mulema, omuddu oyo muwagizi wa Arsenal era asula n'omupiira. Byonna mbabiteeka mu fayiro. Allah ta'ala ya shahadu al-muqarrabun, ne tufuna ebikwatako ggwe. Bwe mala okuwandiisa ekitonde mmwe ne mufuna amawulire nti agisula Allah amujjuludde, naye ng'abadde mu firimu eddakiika 6 omuntu ogwo nga nennyoka ali mu ddwaliro akutteko tamanyi. Waltaffati ssaaqu bissaaqa, atandika okulaajana ng'amagulu gasambagala. Mwe mulowooza ali mu kufa naye nga firimu yabaddewo emabega, agenda kubba ila rabbika yawma idhil masaqa, kuolwa asula wa Allah, fala saddaka wala salla, laba bwabagenzeeko nga ne salata nagisaala, walakin kadhaba watawalla, mubadde mumumanyi nnyo okukakanyavu ku mateeka ga Allah. Abeerito kyo ekyokufa. Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yagamba sahaba aitwa Abi Hurayra radiyallahu anhu, nabagamba nti awwal manzil min manazil al akhira al qabri, buli atambula ku nsi kuno mu bufo bw'enkomerero kw'ogenda okusooka okuyimiriramu ntaana, ne faman wujida fihi naja, bw'olabanga olunaku lwakuggyeemu omwoyo tebikaluubiridde nga byanguye, fama ba'dahu aisil, omanye jjano giwangudde, ne faman lam yajidu ghayru dhalik, bw'olabanga okaabye ku maziga ng'oyagala kufubutuka nga baakatuuka, fama ba'dahu sharru, manya n'enkomerero bagenda kwokya. Ekyo ekyokufa. Ab'ebitiibwa okufa tebakwewala. Allah yakizza mu Qur'ani, qul innal mauta allati tafiruna minhu, ngambira abantu abo okufa kwe beewalawala, fa innahu mulaqikum, nakwo kutambula kubanoonya. Waliwo omwami omu yali akulembera paliyamentemu ey'eggwanga, bamuddusanga obulwadde omususeeko era n'abeera ebweru okumala ebbanga, bo nga balowooza nti osanga bona agenda ebweru oyinza okubaako by'otaasa, yafa. Waliwo omuddu omu munnamagye ayitibwa Alonda Nyakayirima, yali mu nnyonyi ng'asobodde ye ng'alowooza nti ensi yagimala, bagenda okutuuka e Dubai nga mayiti. Waliwo omugagga eyakafa JBMK, yatambula buli ddwaliro lye mumanya eddene. Allah kyakugamba totawaananga okwekweka okufa, fa innahu mulaqikum, lumu yagamba nti walau kuntum fi burujin mushayyada, ne bw'oba w'otudde waliwo e konkuriti, ne bw'oba w'oli waliwo amagye, ne bw'oba w'oli waliwo ki, biri ebitonde nga bikola biyimirira awo nga gw'obiraba wekka, nga tosobola kugamba kukuuma nti waliwo omuntu. Mpaka kyava nti intaqul maut, mukole bye mukola naye ekyobeerawo ng'okirowooza nnyo. Bw'oba ofuluma ennyumba yo n'okebera mu ngoye ng'olinamu kondomu, olinamu empapula za banka eza riba, funamu okutya nti malayika bw'ajjira wano nansanga n'empapula zino, mugamba ki? Abavubuka bangi mwe muli wano muli batemu, okeera kumakya kukwata kisawo, olinamu ennyondo, olinamu ejjambiya, olina elementi, balowooza ogenze kukola naye nga mugenze kyengera kutta baana ba booda. Bw'obanga ofuluma funa okutya nti singa bamalayika bajja wano wendi ne bansanga n'ennyondo eno, ngenda bagamba ki? Baganda bafe abakesisi abasaalira muno, kino mukitegeere. Ova mu maka ago ng'ekikututte mu tawuni ogenze kubba maali y'abantu. Omukyala yakwata sente ze, mukyala namwandu, n'ateeka entula awantu, n'ateekawo amenvu, ayinawo doodo, ayiyiza baana be, n'ova eyo n'ekirevu n'obba emmaali y'omukyala, n'otakomaawo n'omutwala ku siteholo n'omusiba. Singa malayika kukwata nga wakatwala emmaali, ogenda mugamba ki? Entabulu saa
tambula okole byokola byonna naye kyongo okimanyi nyinza okuba nakatandika malayika najja. Allah yagamba Muhammad sallallahu alayhi wasallam era nti afa imitta Muhammad bonaba ofudde au kutila oba omuntu azze nakutemula nakutta inqalabat ala aqabihim. Olina mu endowooza nti abasiraamu bajja kukyukira ku bisinziiro byabwe bave musiraamu? Kati kyebuuze ggwe, olina mu endowooza nti bonaafa omukazi tebamuwase oba eryo edduuka lyoyina bonaafa tebakoleremu? Kati mujjemu amalala, mujjemu embeera, ne bwe kuba omupiira gubulako eddakiika mukaaga ng'ate wagusibye gw'owagira ne bagamba kad qaamat ssala, gendo osaale. Bayinza okugimala ng'eddakiika z'osigazza Allah agenda kutwala. Aqulu ma tasmaun astaghfiruhu wastaghfirullah innahu huwa alghafuru rahim wa huwa albaru almajid. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الله يتقامبا ng'atunyumiza embeera eno ey'okufa mu kitabu kye ky'amateeka nti buli muntu yenna afa Allah ayina ebibuuzo byabuuza. Waliwo ekibuuzo ekisooka Allah kyagamba nti kamulabistum, muddukuko banaaziza n'oyingira entaana mu nsoma zeeyo bbanga ki? Buli ali wano omanye emyaka gyo, naye okumanya omufu ategeera ate omufu alowooza. Allah yalaga nti ansa agenda kugitegeerera agyebalame, agambe Allah nti adada sinini, Allah emyaka gyombuuza mingi sigijjukira. Omuddu ono ng'amaze okutegeera nti bw'agigamba Allah nti giri anamu etaano ng'ate mu fayiro gye bamuwadde erimu essola za myaka mukaaga, neyeebalama mangu ekibuuzo nga ansa ye agitegedde dda. Waliwo abagenda okugamba Allah nti Allah kyombuuziza nkiwulidde, ne fasalu ladun Allah, buuza bamalayika be baali bawandiika ebintu byange. Ab'ebitiibwa, ali wano tolina ndagamuntu, tolina pasipooti. Bw'oli ogenda okufuna endagamuntu wagenda bw'omu ewa chairman, n'oyogera nnyoko akuzaala, n'oyogera kitaawo, n'oyogera amannya go, n'oyogera gye wakulira, n'oyogera ebikukwatako byonna babiteeka ku ndagamuntu. Allah akubuuza olina emyaka emeka, n'omugamba buuza bamalayika sibijjukira, tobimanyi? Nga naawe otegedde nti waliwo bagenda okukukwatira, kubanga bangi neewano mwemuli nga bw'omala okusaala ejjuma ogenda kuddamu kulabika ku jjuma ejja. Naye nkulayirira Allah, waniridde eggulu eryo ne bw'oliba essola ziri mukaaga togenda kuyingira jjana nga tomaze ziraga. Eyo aya gisaage mu sura eyitibwa Mudathir, Allah gye yagamba ma salakakum fi saqal, mwabakaabira awo nga temuvaawo buzibu ki? Qalu lam naku min al musallin, Allah agambye sola zaffe ezimu tebaziraba. Walam naku nutimu al miskin, kati genda otule ng'oli bw'omu, weebuuze sola z'otasaala ogenda kumugamba ki? Nga n'ekibuuzo ekyo okimanye bulungi omubaka yakyogera ng'agenda kufa, n'agamba nti awwalu ma yuhasabu bihi labdu yauma alqiyama assola, buli afa kye bagenda okusooka omubuuza babuuza toto ya sola. Fa in wujida taama, bwe balisiŋŋaana nga zonna mweziri ne bw'oliba tewasiiba nga tewakola hijja bagenda kuwejjana. Ne fa in wujida naqisa, bwe balisiŋŋaana essola ezimu nga tezirabika bagenda kukuddiza ramadaani bagenda kwoca. Tolimu ng'olina kojjaawo asaala ku yidi, abamu musaala jjuma, abamu mwali mu ramadaani nga mulinganga abaliko enjaga ramadaani lwoggwa n'ogenda linda ogenda byogera oyagala toyagala, kubanga final destination ya buli atambula kufa.
mulozokufa obeere wogambe Allah nti Allah ebyayita nsaba kunsonyiwa ekyo kikubeere ku lulimi ebbanga lyonna omugambe nti astaghfirullah alazim neenenya gyoli gwe nanyini bitiibwa allahi la ilaha illa huwa lhayu lqayum tali asinzibwa atali gwe omulamu wa atubu ilaihi allah nyambe onsonyiwa ebyayita ajja kukusonyiwa neggwe bw'olowooza nti byagenda ogattewo tojja kusobola gatta allah bwe bamala okuwandiisa omuddu allah n'awa oda nti bamaze okunaaza bamaze okusaalira bagenda kuziika mukwate ekitonde ekyo mukintwalire ku ntaana minha khalaqnakum eyo gye natonda abantu wafiiha nukhrijuhum waminha nuiduhum eyo gye mujje nga njagala mumuwandiise ne wafiiha nukhrijuhum taratan ukhra eyo gye njo mumutumya olunaku luli nga ŋŋenda kumwokya oba muwajjana ne baleeta ekitonde nga muli ku ntaana muteekayo maiti ne bayimirira ebbali n'ekitonde nga balinze muveewo ezo aya ziri mukaaga zisange mu suwaiti wa faatiri aya y19 baganda baffe abalina enkola nga mumala okuziika n'otumya amazzi mu kadomola n'oyiwa ku mutwe n'ogamba omufu nti al ana yaatiika malakaani muakkiraani waliwo bamalayika bajja bali babiri bava mu ggulu fala yufuzaani tebageza ne bakutiisatiisa bwe bakubuuza nti mani rabbuka bagambe nti allahu rabbi eyo oli mu firimu zo allah yaleeta sitatimenti eyo yennyini mu ssuula eyitibwa faatiri aya y19 allah yamuuza ahal yastawi dhill walhulul mwe bantu mu abali musika babuuze ekintu ekyokya n'ekinyogoga byenkanankana ahal yastawi dhulumaatu wannuuru ekizikiza n'ekitangaala bifaanagana ahal yastawi lahya walamwat mwe mulowooza abafuna abalamu bafaanagana nayagamba nti innaka lan tusmiu man fi lqubul muhammadi toddanga mukwogera na muntu afudde tosobola kumuwuliza walakina allaha yusmiu man fi lqubul nze allah wamwenze njogera n'abafu wama anta illa nadhir gw'oyogera na mulamu bw'aba yagobawo muhammadi gw'omanyi olwalaba okusinga muhammadi gera osome aya ezo bamalayika nga balinze muveewo kyova olaba omubaka kyabagaba mumala okuziika mulwewokko mwogere ekigambo kino allahumma ghafir lahu allahumma thabbitahu allah musonyiwe ebyamusobako munyweza ayanukule mmwe kyemubeerako bo nga bayingira batandike omumukunya nabbi shekan fayujalisanihi ne bamuzaamu omwoyo ne bamutuuza wawassaa lahu qabrahu allah n'alagira bagaziye entaana bafune we bakolera ne bamuza nti mani rabbuka ani allahu noono n'abuuza ekibuuzo kyekimu ne babuuza nti wama diini koliwa diini ki ne bakiddamu ebirundi ebiri bisauti na aliya nga bawuggana nnyo ng'ate owulira ne babuuza ekyokusatu wama nabiyuka ani nabbiwo ne babuuza ekibuuzo ekyokuna wama allamahu nabbi oyo gw'otugambye wammanya otya allah yagamba nti omuddu bw'abanga ayisa ebibuuzo n'abagamba nti qara'atu kitaabullah lumuna li nsoma kulaane faajidtuhu nensiŋana nga nabbi bamwogerako fa amantu bihi ne mukkiriza fasadaktahu nenkola bye yalagira ne bajjayo kulaane yennyini ne bagamba tusomeremu mbaka we yagamba nti omuntu guba naziika mummwe nga tomanyi kusoma kulaane okuwona omuliro kyansi ntono bw'oyanukula nga byoyanukudde byebyo allah najja ku arishe yesooka n'agamba atya anna sadaka abdi mulekerawo mubuuza byonna byanukudde abituuse wawassaa lahu qaburahu mumuteeremu ekitangaala wanawiru lahu fiihi mugaziye entaana ye mutekemu ekitangaala si kyekyokka omusajja oyo mumukyusize engoye mumujje musanda fa afrishuhu min aljanna mumuteerewo obuliri obufaanagana obw'omujjana fayatiihi riihahu agenda kutandika okufuna akawoowo akaveena akejjana era atandika okubirengera naye nga tannabituulamu
baba bafuluma bwe batibagende ogenda okulaba ku mugongo gwo nga waliwo omusajja ayambadde ekyambalo nga kyennyini kyebakwambaza n'omubuuza naawe baakuziika wano nakugamba nti ana amaluka salih allah ngambye nze mirimu gye emirungi nkukuume ila qiyamu saa allah ye musajja gwalina mu surati yasin agamba atya qala man baathana min marqadina haha ma wada arrahman wasadaqa almursalun agenda kukuba olwali agenda kuleeta sitoole ng'enyuma nnyo nga toyagala kuddamu kuwulira kintu kikoona ng'oluboozi lwaleese luwooma ng'agezaako okwerabiza mukazi wo na bintu byo byeno nabbi yagamba agenda kukuba olwali ebbanga ly'olimala mu ntaana nga toyagala muntu akolola ajja kuba akyakunyumiza ekintu kikube kibakange babiri omubuuze kiki ekikubye akugambye ti haha ma wada arrahman golokka bulijjo nze ndi malayika enkomerero eyimiriddewo olwo lwogenda okujjukira mukazi wo ojjukire abaana ojjukire emumotoka naye ng'obadde ku sitoole nga toyagala muntu akolola omuntu wajja kudduuka ewo n'akunyumiza eddakiika ziba biri n'obikoowa oli agenda kukunyumiza emyaka giyingire omutwalo nga sitoole tennakoma onaamufuna ku mwenge gw'onywa abantu bobbye n'abantu bewatte south africa onaamufuna mweke nyini mwemuli ng'amazambi g'oyina n'ettawuba naawe ogitya n'okoma seeka neenenya omusaayi gwena te south africa neenenya abakazi bennyenzeeko abavuuka mwemuli wano ng'okozesa obupiira buli wiiki ng'omalamu bokisi nnamba ya bupiira 26 buli wiiki era ne weewala nange seeka ekindimu sikimanyi olimu ejinni taata w'abakazi be yakeegattako omusinga ab'ebitiibwa mwemuli ng'obbye nga n'ennyumba gy'olina wabbanzi be genda otereeza ebintu byo tugenda kugenda ewa allah di allah yamanyi allahumma salli wasallim ala muhammadi wa ala ali muhammadi kama salaita ala ibrahimu wa ala ali ibrahimu innaka hamidun majidi وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين منهم ابو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر صحاب المرسلين ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم ربنا لا تجعلنا فتنه للذين كفروا واغفر لنا انك انت العزيز الحكيم ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا انك من تدخل النار فقد اخزيته وما للظالمين من انصار ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذرياتنا امه مسلمه لك وارنا مناسكنا وتب علينا انك انت التواب الرحيم ربنا اصرف عنا عذاب جهنم ان عذابها كان غراما انها ساءت مستقرا ومقاما ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا او اخطانا ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقه لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا افرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين ربنا افرغ علينا صبرا وثبت اقدامنا ام اسرائيل مسلوكا I am a student from Salfa Islamic Day and Boarding Primary School. I'm going to recite Suratul Qiyamah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. La uqsimu biyawmil qiyamah wa la أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان ألن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان
الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر ينبأ الإنسان على نفسه ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيرة لا تهرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه صدق الله العظيم. سلفا إسلاميك دي أند بودينج برايمري سكول.